Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwo olwaleero nkuleetedde ebirooto 7 by'otalina kubuusa maaso singa obiroota. Ekirooto nnamba emu ekisooka, singa oloota nga weeraba obuze. Omuntu okuloota nga yeeraba abuze, katukiteeke mu mbeera eya bulijjo ng'omuntu w'anaatambula nga bakulagiridde, oba n'otambula nga woolaga tomanyiiwo. Kale kano kaba kabonero akalaga singa ofuna ekirooto bwe kityo nti ggwe tomanyi gy'olaga mu bulamu bwo. Obulamu bwo mu bufunzi kaŋŋambe nti ggwe weevaako dda, ogenda na kikiriwo. We gubeera mulimu, tolina birooto bya mulimu ogwo. Kubajjukira nti webeera kampani oba ne kabeera katale ne gubeera mudaala gwa nnyaanya ng'ogutandise, olina okuba ng'olina ekirooto ky'omudaala ogwo nti njagala mu bbanga bwe riti omudaala ogwo gubeere nga gukuze, nga gwenkana bwe guti, kati abadde asuubula ennyaanya nyongereremu kino na kino. Kati gwe omuntu afunye ekirooto ekyo, kano kaba kabonero akalaga nti ggwe tomanyi gy'olaga. Be abantu b'osanga nga ye ali awo omubuuzi okola mulimu kyagamba nze nkola kyensanze, kitegeeza omuntu oyo talina direction. Ate era kitegeeza nti gw'oli buli wamu. Kwajjukira omuntu atambula abeera azunga buzunza, atambula adde nadda eri. Buli wamu waali naye nga taliiwo, buli wamu waali naye nga taliiwo. Kale n'olwekyo bw'ofuna ekirooto ekyo oba olina okwetereeza gwe ng'omuntu olabe nti nno ofuna kye twandiyise sense of direction. Sense of direction. Kyova olaba nti abantu abalina bizinensi ezikula bawandiika kye tuyita mission ne vision. Kampani agirabawa era kampani ayagala etuukewa. Kale gwe yali afunye ekirooto ekyo yeno ensonga, era ekirooto ekyo kyali kikulaga kintu ekyo. Ekirooto ekyokubiri, omuntu okuloota ng'alaba embwa. Tukimanyi bulungi nti nno embwa bazikozesa mu kuloga. Ye mulimu amaka agalimu embwa za nnamaaso. Nja kukolayo vidiyo ennyonnyola ku mbwa ezo bwe zityo. Kakati kasita oloota embwa nga zikugoba, zikugoberera, embwa kabonero akategeeza mikwano gyo, akalaga mikwano gyo, kubanga embwa kyekisolo ekibeera n'abantu mu nju. Ekisolo ekyandibadde kyo mu nsiko naye kibeera n'abantu. N'olwekyo embwa kasita ogiroota nga zaagala kuluma, ebiseera ebisinga egyo giba mikwano gye gikwetoolodde. Ab'ekika kyo, baganda bo, mikwano gyo, mukyalawo oba abantu bonna b'oyita mikwano gyo. Era abantu abo baba bakwagaliza kibi, baba tebakwagala. Zibeera nkwe, ziba zigenda okuva mu mikwano gyo. Ezo nkwe manya nti buli aneetoolodde si munnange, zonna mpologoma zaagala kunkwagula. Naye singa oloota ekirooto ekyo eky'embwa ng'embwa ezo zikukuuma, ng'embwa ezo zikulwanirira, kano kabonero akalaga nti nno gwe mikwano gyo gikusabira, mikwano gyo gikwagaliza, mikwano gyo gikukuuma. Naye mikwano bwe gito weegiri nti n'obeera okukoza ensobi gigamba nti nedda tasobola gikola ensobi. N'olwekyo kasita oloota ng'embwa zikulwanirira oba nga zikukuuma, manya nti egyo mikwano gyo gikuuma era gikusabira. Ekirooto ekyokusatu, singa omuntu yenna oloota ng'amannyo gakuva mu kamwa nga bwe gagwa. Osobola okuloota ng'oli amannyo agakubye, abamu muloota ng'amannyo ago gagwa bugwi amannyo. N'olwekyo mu bulamu bwa bulijjo omuntu alina amannyo nga tajja nga mulinnyo. Amannyo kabonero ka beauty. Omuntu omulungi abeera n'amannyo alabika obulungi. Era omuntu oyo abeera ayogera mu bantu, bwe kuba kusekako asekera ddala, era ne mulaba obulungi, era bamumanyi okugamba omwana alina amannyo amalungi. Kakati kasita oloota ng'amannyo gavaamu, kano kabonero akalaga nti ggwe tokyalina buvumu bwogera mu bantu, era tewali ky'osobola kwogera ne bakiwuliriza. Obeera ng'omuka omwavu, tosobola kuteesa ng'oli mwavu. N'olwekyo singa oloota ng'amannyo ago gavuddeko
nga gavaamu gagwa, manya nti gwe tokyalina buvumu kwogera na bantu ba buvunaanyizibwa. Ate singa ogalaba nga agasembayo eno emabega ge gavaamu, kubajjukira ago ge mannyo agasinga amaanyi, era omuntu newaba ali ennyama oba amagumba eyo gy'ateeka kaba kalaga nti gwe tokyalina maanyi, tokyalina buvumu, era tokyalina bwogerero. N'olwekyo bw'okiroota weerwaneko ng'osaba ekisa kya Katonda. Omuntu okuloota ng'oli lubuto, kano kabonero akalaga nti gwe ekintu kyonna ky'oba otandise, jjukira nti omuntu bw'afuna olubuto luno luva mu sheepu ne lujja ne luzimba. Kale kano kabonero akalanga amawulire amalungi nti ogenda kuzaala. Bw'obeera musajja ogenda zaala ssente. Era omuntu singa oloota ekirooto ng'ekyo, manya nti woba obadde olina bizinensi gy'otandise, bizinensi eyo egenda kutandika okuzaala amagoba. Bwe gabeera maka, manya mugenda kufuna abaana. Bwe bibeera birungi biba bizze mu buli kimu, kubanga olubuto era tulufunira mu masanyu nga omwana azaalibwa. Singa obeera omusajja n'oloota ng'okutta omwana omuto naye ng'akaaba nnyo, kano kabonero akalaga nti nno mundaawo olina ennaku nnyingi nnyo gy'otasobola kubeerako na muntu n'omu gw'ogamba. Jjukira abasajja abasinga basirikira ebintu ebyo, era kyekimu ekibaleetera okufa amangu, kuba basirikira ebintu bingi nnyo ne bibaleetera ate obuzibu. Ekirooto ekyokutaano, omuntu okuloota nga weeraba otudde mu katebe k'abalema. Omuntu singa oloota nga weeraba otudde mu katebe k'abalema, kano kabonero akalaga nti nno gwe tokyasobola kweyamba bantu b'otunuulidde okuyamba. Ng'era bwe tulaba abantu abatambulira mu butebe obwo abasinga obungi badipendingira ku bantu babaliraanye, abasinga batakyasobola kukola. N'olwekyo kasita oloota ng'olimu akakatebe nga bakusindika, manya nti keekadde ove ku bantu naawe otandike okwerwanirira. Waliyo abantu bwe batyo nga ye tayagala kukola, tayagala kubaako kigenda mu maaso, naye ng'ate atunuulidde banno beebo bagundi mpeerezaayo eya tayimu. Ekirooto eky'omukaaga, omuntu okuloota ng'oli bwereere. Singa oloota ng'oli bwereere naye nga oli mu njuuyo, obwereere bwo nga buli mu njuuyo, kale kano kabonero akalaga eddembe, kubanga omuntu obeera mu njuuyo kutupikiriza temuli baana noba ng'oli bwereere ng'oyisa ku mpewo, kaba kalaga eddembe, kiyite freedom gy'obeera olina eddembe. Naye singa oloota ekirooto ekyo nga oli bwereere ng'abantu bakutunuulidde bati, bakusimbyeko amaaso, oba n'odduka n'ogenda mu ttooyi weeyambe naye nga waliwo akulingiza, ako kaba kabonero akalaga nti buli buyisa bwo bwonna bw'obadde wakweka bugenda kuvaayo, era ogenda kufuuka sereebu ow'ebigambo ebibi. Bagambe bulijjo gundi oyo mwenzi, bulijjo gundi oyo akola bw'ati, banne bujjo tetumanyi. So n'olwekyo bw'oloota ekirooto ng'ekyo kiba kikulaga nti no weegendereze nnyo ebintu by'okola okusingira ddala ebibi. Ogenda kwambulwa, ogenda kulabisibwa eri abantu, ate gwe abadde akuuma erinnya lyo life. Wajjukira abantu abasinga batta mannya g'abantu. Ekirooto eky'omusanvu, omuntu singa oloota ng'olaba abantu abafu ate ng'abantu abo tobamanyi. Bantu bangi bafunye nnyo ebirooto weebiti ng'agamba ndoota abafu n'abaakafa nga sibamanyi mbalaba. Kano kaba kabonero akakulaga nti gwe oliko omwoyo ogusika amaanyi ag'enzikiza, oliko omwoyo omubi ogwo gukonekitinga n'abantu abaafa, oba negativity. You connect with negativity. Era kiraga nti gwe oyagala nnyo olugambo lw'otambuliramu, ne buli kyokola owuliriza ba lugambo, n'amaka go okumenyeka owulira ba bigambo. Tebaba na kigambo, babeera na bigambo, babeera boogera.
era ggwe abantu b'otambuliramu babigambo, era ggwe buli wamu w'osanga olugambo owuliriza. Kale ebyo bye birooto 7 bw'oba owulidde ng'olinawe weezudde, weesabire, weerongoose, wejjemu eyo embeera. Mukama Katonda bawe omukisa. Musubscribinge kuba yeyo engeri yokka gy'osobola okulaga nti nno omulimu gwe tukola ogwagala.